وعلى آله وأصحابه أجمعين. أود بجنس أتابعن توابن بفا ولا لا تتجك الصعود بتنوني الله بنا بكرزة شكوانجي يعني طنطوي يطلع جن فينا الله سميت أفجتولي فبيت أفريان ري الله يا جنب الله أنت إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا إن تكفروا أنتم bamugano kunzikiriza Allah wa mumwakanya mwe abasilamu abagoberezi ba Muhammad obamu abantu wa man fil ardi jami'a nebitonde byonne biri munsi we bigana fa inna Allah ghaniyun anko ze Allah wa mwindi mugagga sina kyembagala ko kitulaga nti okukola kwaffe tetulina kyetuyamba Allah okubeera kwaffe nga tuzze tubajjukize ekyo Allah kyatukubiriza yatugamba Allah subhanahu wa ta'ala nti subhanallah kale Allah subhanahu wa ta'ala taina chatwetagako mpaka yatugamba sallallahu alayhi wasallam ti Allah ayina ebitonde babiyita malayika bingi okusinga ffe abaki abantu ate byo bisinza Allah wabyo la yasamuna tebikoowa bisinza Allah tebirina akola ebikoowa la yagamba nti kiyama bweriba etuuse Allah agenda kulagira bamalayika abali ku ggulu erisooka bakke bwe balikka bagenda kubanga batudabulinga emirundi emeka abantu bonna abalibeera mu bbaliro lwabangi bebana naga n'abali mu ggulu eryokubiri n'eryokusatu okutuuka ku lisembayo nga buli kibinja kya malayika ekiva mu ggulu eryo kidabulinga abantu abali mu bbaliro bonna mirundi emeka kitegeeza ffe bwe tutasaala tetulina kyetukosa Allah waffe bw'ogaana okutegeera Allah tolina kyomukosa wabula gwokosebwa kyova olaba yagumya omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'amugamba ti wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr ya Muhammad tobeerangaawo ne weekubagiza ng'abantu bava mu busiraamu baddayo mu bukafiri la yahzun oyagala genda لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا وكداك وابن بكافي لتكوين تكوسان أبدا كبا يقال بسلام بيرم أبدا يقال جيش كين دا كبا يقال قول الله بيقامي وتيقال كيو لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا توين تكوسا الله tetyobagayo nokati abantu baddeyo gena nobeera ku mativi oko nowula abasiraamu abamu abalina obusiraamu obunafiye baseeka mutudde abaana abasiraamu bagenze mubakafiri bagenze mu watoto mugende owo kafuwala kafuwala ani akututeye mubukafiri genda
totiisatiisa. Tutegeregana? Oba oyagala genda twala omwana omuba watoto bagende bakafuwale. Lan yadhuddu llaha shay'a, tebalina kyebakosaani. Yuridu llahu abanno Allah watu statement nti ekyo Allah akikoze okubaleka muddeyo mu bukafiiri, alla yaj'ala lahum hadhan fi lakhira, kubeera nga talina mugabo gwalibawa ku nkomerero. Kati boyagala musiraamu mbeeramu batyagala giraki lekayo. Omwana wa seba mu St. Peter atojoka omwana wange agemba layo omwana wange manje bwe nasiramuka, ebu wasiramuka wayamba bulamu. Kivula nti sigwirana na muntu nti gondi asiramuse osiramuse nemanhal kora bwoba tokoze gwogiraki gofiirwa. Kulwaki nti omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba nti man aslama, muntu yenna bw'asiramuka, fa ahsana fi islamihi, n'alongosereza mu busiraamu bwe. Allah tagenda muvunaana bye yakola mu bukafiri nabyo byanaakolera mu buki, singa anajja mu busiraamu n'alongoosa. Naye omuntu bw'asiramuka n'atalongosereza mu busiraamu bwe, osiraamu se emyaka gyonna oli mukufaaru, oli pasita ate bw'ozze mu busiraamu weeyita ex pasita, okyawulya n'obuwoomerevu bw'obukafiri bw'obwa pasita aina bw'obuwaanira mu busiraamu. Nammwe abasiraamu abatasomye busiraamu agandi mujjemba buulire bwe nabuzanga abantu, nammwe ne musanyuka ole pasita atubudde bwe yabuza abantu. Oyo tabasomesanga agenda akaabire mu nnyumba y'akaabire abantu be yagira ki be yabuza, ate ffe ebyokubuza kwabitwagazako ki? Akyawulya n'obuwoomerevu bw'obukafiri bwe, ate ajja atugambe nti kambabulye bwe nabuzanga abantu. Agende yeekaabireko ewa Allah we, abantu abo bamubangibwa aleme kwewaana buki bwewaanyi. Nolwekyo bwe tubanga tetusadde, tubanga tetukoze Allah by'ayagala, jalasemu katono ku ibada ekwatagana ku ibada yessala. Bunyal islam ala khamsin, osiraamu buyimira ku mpagi mmeka? Taano, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqamu ssala. Ibada yessala ibada nkulu nnyo. Mukisena bw'oba tosaala olina obukendeevu bunene, oba okubeera ng'osaala naye nga tolimu abo abasaala. Oyinza okusaala naye nga tolimu abo abakkirizibwa okukola ki? Oba ozikiridde. Essala ibaada ya njawulo yeddirira oluvannyuma lw'omuntu okutoola ki? Shahada. Essala ye ibaada eyalaalikwa ku mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama oluvannyuma lw'emyaka ekkumi n'ebiri nga Allah akubiriza abantu baawule eyabatonda. Yaleeta ibaada eyaddako yaleeta ki? Swala. Kitegeeza ti ibaada ya nkizo. Essala ye ibaada yokka Allah gyeyalaalika nga omubaka amaze mujja wano mutwala gyali. Ibaada zonna endala omubaka zamuweebwa aliwa wano ku duniya, naye essala Allah yamutwala n'amugamba nkulaaliseeko ibaada eyaki. Muganda we Musa namugati ya Muhammad, muganda wange ibaada gye bakulaaliseeko si nnyangu, nzito. Abantu abange babalaalika keera ka ammeka ate nga sizaalubeerera, wabula ne bafunye obuzibu ne bavuuna mayeera ka ammeka neza abalema, naye ya Muhammad
Buti abantu bwe babalali seke swala atano abangeza abalema ababo banasobola bade kuwama gezo deyo elimu kama wafu omwega hili rakendeze biyageza kwecho sallallahu alayhi wa sallam Allah mgamba buganti la yubaddilu lkawlu ladaya ichange chensa zewo ate chusibwa ngambye mmeka atano lakini kale kamba kendeleze mujja kusala nge swala tano nenga mba we mpera ya salama kumi ya meka atano swala tano nenga Allah tuwe mpera ya salama kumi alhasanatun biashri amthaliha ukole chirunji chimu Allah na kuwe birunji kumi na tulekere tano nenga mumpera tufuna makumi ya meka esala ya ibada erari kwa kubitonde vyonna imbuzi tesiba ziria imbuzi tesikola hija ebi ukate mikola chi abadu amma ibade yeswalobu zitobuayo yalari kwa kubitonde biyona ngateri kitonde cholaba oba muti oba munyenye oba mwezo oba guru oba chuka wa illa kisala ruaya biri Allah katwa in min shay'in illa yusabbihuna bihamdi rabbihim tari kitonde kiri munsi muno wa illa nga kitendereza Allah wani ngambye nkyekyo Allah agambye kitenderezani kati Allah naleta ekyongera ku ekyo walakin ne wabulamu abantu la tafqahuna salatahum wa tasbihahum temutegere mbwe sinzetya tusubira kutegere mbize saletya tusubira kutegere ibinyonyi bisala bitya walakin la tafqahuna salatahum la tafqahu temusubira kutegera enkoke sala Allah kiriza te sala esaleta la tafqahu mutemutegera enkoko we sala na yejira ki walillahi yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard Allah bimuvuna mira byonne biri muggulu ne musi kati Allah na tan ko kumenye kitonde kimu kuki kuchimu namenye mwezi namenye munyenye namenye miti namenye ruka ukutana gamu ndo kathiru minan nas kale na abantu banje nenga ine bitonde byasonzo byasosokola ki okogera ko bimusinza kati ya ibada yuko wahida jetsanga ngetugatta fenna buto saro bokoze kibinyo Iblis alayhi lana teriyo ibade singa jikosa nga swala birabu mtu nga bagamiti Allahu akbar nakawansi na teke chenyi chekutaka nega nalagi wanvu na mwenye nalema nabe kitonde chenalowo zanti chinafu choba chigande chijizechi chivuna erumwa nnyo okusinga kubirala bachovuna myotadde chencho kutaka ibada yesala ye ibade tugasse egasse bitonde byonna bamalaika ba Allah basiza basala Allah inabe yatonda nga buli omu akulizimu malaika zitondedde ku kiyungo kyazo
naffe natuwa ne tugatta emirimu gy'abamalayika bonna fenagituwa mu sekendi ntono tugiraki ne tugikola kitegeeza ibada y'essala ya nkizo ibada y'essala ya nkizo eri obulamu bw'omuntu bulabe kulemye okaba amaziga ibada y'essala Allah subhanahu wa ta'ala jatuwa ya ibada mwetwogeraganyiza ne Allah ibada bwoweza kateyogeraganya ne Allah bwoba osiiba oba teyogeraganya na Allah ne bwoba osaala oba oyogeraganya ne Allah lwaki oyogeraganya naye ngati iyaka na'budu dhamiru lilmutakallim gwewekka sina mulala ng'olaba gw'oyogeraganya naye ali mu maaso go iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu gwegwensinza wekka Allah sirinayo mulala kyova olabanga Allah omubaka Muhammadin saa sallama yatugamba ti omuntu bw'aba ali mu ssala fa inna allaha yansibu wajihahu Allah yolekeza ekyenyi kye ila wajihi lmusalli ng'ayolekedde atunuulira omuddu asaala akutunuulira mu ssala mwoli naye agamba ddi ma lam yaltafit ebbanga lyamala ng'omuntu tamazemaze mu ssala ye bw'omagamaga azzaawo ejjigi n'akuta ibada yokka gye tulina mutukowoolera Allah waffe iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu ihdina ihdina ai Allah tunwereze ihdina notogamba nti ihdina notogamba nti ihdina kitegeregana notogamba nti ihdina notogamba nti ihdina olwoga ti ihdina kubanga hao eri mu kigambo ekyo yaki ya sukuni si ya fataha si ya kasira teriko ya woga ti ihdina sirata almustaqima okoze bubi wabula hao eri mu nyukuta omwo yaki ekoonwako bukoonwa di di dali notusoma dali ihdina teriyo nyukuta giyita dali kuba dali enyukuta teva waggulu waki buno kati ate gwe gy'oteeka olulimi dali zaali zaali teri nyukuta ya luwarabu eruma mu lulimi teriyo wabula zonna ziva ku luki ziva ku lulimi nga luzijja ku mannyo nga telufulumye mugo za zaali zai sadi sini dadi pau dha zonna zibeera ku mannyo olulimi lw'ozannyisa n'otambula ku ki naye teruvaayo zaali zwe kubanga oyagala osome zwe tebalugjayo ng'oluwetemu lugijja ku mannyo ensongezo y'olulimi yegenda okuzannyira ku mannyo imma aga waggulu oba aga wansi oba oggagatta n'esokoolaawo fai fa fai notugamba nti fe mwe baani kiraba bal ihdina assirata almustaqim ay Allah tukusaba ye ibada eyogeregezenwamu ne Allah o omukowoola omulaga nti oli mwetaavu gyali ibada eyawula Allah obwennyini bw'okumwawula bw'okwatezzako obala bubazi ssente zo n'owaayo
bumba musibo kera kumachango sibye na yesala eyawura allo bwenyini bokolaki qul huwa allah ahad qul huwa allah alla yoyo qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun la a'budu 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 nodukati la a'budu a'budu chidala ne a'budu chidala tefana gada la a'budu ma ta'budu na wala antum a'biduna ma a'budu ngomaze uloza byakuteba mubuki qul a'udhu bi rabbin nas oboyo kiragayeni Allah qul a'udhu nzira joli ya Allah bi rabbin nas hay Allah mulizi wa abantu bi rabbin nas sosi bi rabbin nas bi rabbin nas sosi bi rabbin nas noteka wawe nyukta angasteri wo oyongede ununi yokumeka bi rabbin nas chidala ne bi rabbin nas chidala taifa nagana katia ibada jetulinemu omuddu wa yogereganyiza ne Allah subhanahu wa ta'ala As-salah rukun min arkanul islam mpaji kumpaji zobuji okuyimiridde obusiraamu bwo okuyimiridde la ilaha illallah kitegeregana mpaji jabasimbye wasi ekigambo ekyo kibeeko mulimu empaji yessala أمك محمد صلى الله عليه وسلم بيالي قرأ صلاة قامبا خمس الصلوات الصلاة زي المكة قد كتبهن الله الصلاة زدتان الله سبحانه وتعالى يزيد عليك قبا أنتو بني بيغيركم كرزنا من أتى بهن ومن توجه eriye swalezo icho nzo kubochi wangu ndi man ata bihin mtu aje eriye swalezo ichechi wa atamma wudhuahunna najuza ewuzu ye swalezo wa atamma وضوءهن مدون الجزاء اوزو يسواريزو مكرو افني السوارا افني اوزو نغابو اتك الدواء اكفني بوا تلسلنا ابا السلام مفبانج اوزو يون تغف songa tukirabanga ekintu ekiki ekyangu naye wuzu ntagavu kusiramu avaamu omusulo mu ngeri ssatu ne ku ffenna batono abagugumiikiriza ye tunagugumiikiririzaawa nga tuli mbuyigo bwa site kanso bobwe nyini buunya ate zaakedi kwe tusaalira waggulu bwe tufuniramu ki omusiraamu avaamu omusulo ogujja ne puresha ey'amaanyi ne gukutuka namba yaffe abasinga obungi awe tutandikira okukola ki istinja nonaabo omusulo ng'ogunaaba okusiiga mu maaso go ne ku ngoye zo n'ovaayo gy'osaale
Omusulo ogubo kuvaawo gwa pressure nnene. Wajjawo omusulo ogujja gwa pressure nga gukutuka. Tegujja amakulu, tegujja okuddiringana. Wabula gujja n'amaanyi ne gukutuka. Ne guyiika ne gukutuka. Ogwo nagwo gumala kuggwaawo. Bwe gumala okuggwaawo, wasigalawo omusulo ogugenda okujja nga guyiika. Nete gujja na pressure. Ogwa kumeka? Bwe gumala okuggwaawo, osigaza omusulo ogukuvaamu nga gutonnya. Akabonero akalaga nti omusulo gugenda kugira ki? Guggwaayo. Bwe yali akigezesa sallallahu alayhi wa sallam akhadha qarura, yakwata eccupa namujjidde amazzi n'awunzika, gonna ne gayiika ne gagira ki? N'agitereeza, n'addamu n'awunzika, gayiika n'atereeza, n'addamu n'awunzika, ne gajja nga gajja tegayiika na pressure naye nga gajja mwegali, n'atereeza, n'addamu n'awunzika, ne gatonnya amatondo. Saha walala? Ne gatonnya amaki? Kati aga amatondo nagana amazzi agava agajja ne pressure etakyali y'amaanyi. Abasiraamu batono nnyo abagalinda. Olowooza amazzi gayise mukyala gwe mu kawaleko? Olowooza ge gano g'okoseza mu kukola ki? Istinja inda musulo. Novayo noyimirira musulo. Allahu akbar. Saha walala? Man ata bihinna, omuntu yenna ajja eri essala. Kyova nabbi yagira nti assakina assakina assakina, abange mujje mpola mu swala. Wama adraktum, kyemba musanze ne imaamu mutwale ekyo. Leka kujja ng'ofubutuka, leka kujja ng'ofubutuka, ogende mu kiyigo. Omusulo wakagufuka gubwanye okugwayo n'onaaba. Oluusi onaabidde mu buno obunaakani bwaffe obubeera mu ebiyigo bya site kanso. Okufaaluma bakojoba n'abo mwolesa obwereere bwo mwonaabidde, kajjudde musulo, kawunya musulo, ate naye mwonaabira. Bagaye mamala kooza, omamala okufukamu n'akooza. Ayo leeta ogwe n'afukamu nga gukeneruka gukya, naawe ng'oleeta ng'oyongerawo. Naye amazzi goonaaba gayiika mu musulo gwa mukafiiri guno. Empale omaze gijjamu kati nno ate bw'odda ku haasi, kale sijja basitula, bw'odda ku bavubuka empale ze mwambaliramu, muzambaliramu ki? Obuveera. Balina obuwale bubeera bwa kacupa bwe buti, kakwata wano kasikamu okkayisa mu kigere. Okunyawo maze kwambala ki? Okambulemu oba okambale. Kakati akagenda okusika bwati, akasika akongerawa? N'asitama. Tosobola kumalamu musulo ne oba oyagala otya, kubanga emisuwa kagizeeki? Kagikutte. Bw'ositama wansi, bw'oba oyagala okakisi kyekugamba, kambale okasike bw'otyo ositame. Bw'omala okukola isitinja isituka, ojja kulaba omusulo guyiika. Ojja kulaba omusulo gujja ki? Guyiika. Olwayi oluka ekikondo okikuba, otta omuntu kubanga azannyidde ku buki, nga naawe tolina swala waddeemu. Bw'otyo bw'owangaala. Abakola isitinja ey'ekyetaaga ekinene, mumbaka tulagira oku idha stajimara ahadukum falyastajmir au falyastajmir bi thalathin. Omumwe bw'abanga akola isitijimaar,
ajawo najasatul aymiya inagisera bwako tegeregana omusilamu tebamukkiriza genda mu toilet nga tayina toilet paper tosobola kukola istinjai mahamaka tutegeregana bw'oyingira mu toilet paper bw'oyingira mu kiiko ogenda ne toilet paper genda okuyamba okujjawo najasatul ayiniya enagisera bwako onaze ekifo kitukule ne bw'onooba togirina kalila minna neba abakyala asooka kano kagundi bakayita kani kano kebeekuba nako ebyerusa namwe abasajja mubiri ndaba nammwe mweyerusa mbanga kyaya ate musajja yeyerusa mantashabbaha biyagamba ti la'ana llahu lmutashabbihati min ولعن الله المتشبهين من الرجال هنا مسجد ويرسى كيف كيف شفت كيف نيوم ان شاء الله وبارداكو كاسو كامشي بناتي كواتو سامروك فني وزي يسيكو نرسو لهم سانغانغا تدمو كارورو كاتول بيبا كيميكا اكيبي تانو كاجندو كينجيرانا كومو تويليتي kagenda okuyingira nako mu kiyiga ekitono nti bw'anaamala okufulumya omusulo ogumuvaamu oba bw'anaama okumera ekyetaaga ekinene alina toilet paper eyo egenda okugjawo najasatul ayiniya wabula ffenna abasinga obungi ila kalila minna omuntu bw'aba talina toilet paper ateeka okuba n'akadomola k'amazzi nga kawera tafuna wuzu nga takalina lwaki kubanga ogenda kukwata amazzi ogayiwe muno ogateeke mu nagisi mubasharata ogenda kunaaba oti gyogenda okwesiiga ate bw'ojjayo omukono oyongera mu bwongezi ki mu nagisi gy'omanyira abeeri ku mikono n'oyongera n'onaaba onaabako esatu nga ojjako bwe tikubugalo bwo osigadde owunya olina enagisi ozze kusaala bw'otyo man ataabehen muntu ajja esswala ezo kajjati maryamu jaariya fatima khadija ng'olina w'otuuse n'ojjamu jilbaabu yo n'ogiwanika n'ojjamu jilbaabu yo n'ogiteekawa ku musumaali oggaddewo akayigo kati kakoggwookafuga n'osigaza akagweye k'osigaza akakaakatono ng'ojja kusobola okukakumaakuma bamubaka tugaana omukyalo okusitula engoye ze ne zigenda waggulu n'asitama wansi amale ekyetaago wabula jja nazo kati ogenda ziwanirira otya ne jilibaabu yo munda mulimu akakanzi va ku jilibaabu ezaffe ez'abakyala baffe ze bambala ezitaliyo kale allah abataasa abagezezaako kubanga jilibaabu y'omukyala munda asookamu alkamisi asookamu akakanzu malkamis kanzu kekaluwa bwe bugoye bwonna buno bwolaba mu maduuka bwe muyita shariya bwe bayita eshariya buliko obumulimuli buliko obukyobungodera oba buyita kawamisi awe elkamisi omukyala kasooka ku mubiri kasobole okukwata jilibaabu yo obutadda kuki kati olugoyeno gyekikaayo kinaafunye wakiwanika n'asitama nga asigaza akagoye kaako kaba kangu okukola ki okukumaakuma asitame wansi tutegeregana bw'osanga abasajja nabo we bafaanana naye bano abambala empale zammwe zino ezeekapika so nga n'omubaka salllahalaihi wasallam nako nka bagambe kale n'omubaka muhammadin salllahalaihi wasallam yakugaana okusaalira mu mpale ekukwata nga njereere okutuusa ng'ogisibyeko essuuka nkaddemu iyo hadisi yamubaka kyombaka abagaana okusaalira n'okwambala olugoye olutangaavu terugaanibwa mukyala yekka n'omusajja lugira ki
Niyo mbaka agano msajja okusaalira mu mpale ene mukapike mukwate yenna okujjako nga agisibyeko essuuka. Nabulugwere yateekako tekunya nga agisibyeko essuuka sinkutu. Sinkutu. Nabwati omusiraamu yenna tasaaliranga mu mpale nnyimpi yokka nga tagisibyeko nkutu. Tegeregana? Lwaki empale nnyimpi agamba sibeko enkutu? Kubanga ye kizibu nnyo okwambala empale nnyimpi nga kakumiima okujjako era oyo bwatyo. Naye empale abavubuka baagalanyo kati baagalanyo obuwale obubakwata. Olina atambula nga nagekyusa nakyagira ki? Abamu ne babwambala obubakwata fulayi eri waggulu ne bwagisika tekyatuuka waggulu akabina kali bweru empale z'omunda ziri bweru olwalaba nti agize ki? Obukafiri obwo munaabukomyawa? Latattabianna sanana man kana qabilakum, mujja kugoberera enkola y'aba abasooka be balwa Abayahudi n'Abanaswara. Ezo ngeye zaabwe be bambala damage naye mwe mumwambala n'otobanasenyi n'ojja n'omusaalyamu mpaka yagaana omusiraamu ddwambala newakubadde olwambalidde munda wa kanzu kasiteba damage suura gasiya suura. Omuntu ajja eri essola najjuza ewuzu yaazo. Bwebuuza abasiraamu mwe abatudde wano kyanyaana abajanaaba yosa omusiraamu nti Muhammad situka tunaabiremu janaaba. Oyinza okukaaba amaziga nga buli musiraamu ayina olunaaba lulwe naye yasomesa okunaaba janaaba ali ogwo Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Naye buli omu ayina ennaaba ye era buli omu yeematira n'ekyo kyagira ki? Bogamo omukyala nti naaba aidu naaba nifasi buli omu amanyinzi seeka omanyinzi obusiraamu tebuliko omanyi ggwe. Yasomesa okunaaba janaaba yasomesa okunaaba aidu ali ogwo tegeregana. Naye buli omu ayina olunaaba luki? Lulwe. Bwetumalanga tujja mu swala tusaale olaba omukyala agenda mu saaluuni faiyadhu billah saba Allah taasa abakyala abakyalimu akalembereza n'agenda mu saaluuni seeka nze bwe mba nabadde muhezi ne ngenda mu saaluuni ne bankola enviiri zange kati neetandika okunaabira wano ng'ombuuza nti abakukoze enviiri baani mazzi ki ge bakunaazizza nago? Esampo ge mazzi n'olongoosa n'ojja n'osaala n'atandika okunaaba atandike na ate baseka enviiri bazinaazizza ani azinaazizza? Na kino mukitegeere abakyala abali awo nti omukyala omusiraamu yenna yagamba nti la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah takwatwa mutwe gwe mukazi mukufaaru. Omukyala yenna yagamba nti la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah takwatwa mu mutwe gwe n'ajjako jilbaabu ye magule tinamulongosa enviiri. Eri zambi haramu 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 zambi eddene. Ombakali yagaana mumwe mweveemu muteeke obusaaluuni bwammwe oba mukola bubi mubukole obubi mugende nga muyiga mpola ate muleme kweteeka muki. Omukyala omusiraamu talabwa ku biyungo bye mukazi atali musiraamu. Tutegeregana? Beera mwegendereza nnyo. Nolwekyo omuntu ajja eri essola najjuza ewuzu yaazo. Ebiyungo bye tunaaba tubinaaba tutya? Obinaabye ne binnyikira mpaka yalaga nti omuntu singa anaaba ewuzi n'asukka ku mirundi ena ku mirundi esatu aba amaze okusobya giteekwa kubemeka. Kati abamu abali batugamba nti ebigere bo baakukkiriza ti ne bonaabisa akadomola akalamba mpaka lwe bitukula. Bwobitugamba nti baakukkiriza onaaba akadomola kalamba nti barakallahu fik tulage obujulizi
Nzenga kuwa ujuzi kanda biyala gabri chinga binundi yemeka. Gwerete chikanti ya vijere biya gamba. Tinebona abo munana. No juze uzu yazo. Manyo kufune uzu Muhammad. Dallo manye banaba janaba. Khadijo manye banaba nifas. Manye banaba hayogu. No juze uzu yazo. Na kama nujuzu kutama kwazo. Wa atama rukua huna. Nujuza. Ukutama kuswale zemeka. Ngo kutami engomba kabwe ya lagiri lukutama. Aba mtu kutama netuwa mawasi. Amaso gatu na maguru gafu wakati. Kaswala bango kutami ya buoti amaso go galimbigerebio. Umanyanti ukutama kufu. Fubate gateke doa kubera. Gatekeddwa kuba wano w'ogenda okukola ki okuvuunama kasula bana gavuddewo gazze wansi oba gatunudde eri kutama kufudde eyo mizaani enyangu okuyamba oli omulaba atadde emikono ku mavivi ge n'okiweta maagize eki oba obwami oba tokutamye wa atamma ruku'ahunna mtu akutama kwa mavivi yenga lozo ziba nyanjulu kufuwezi mbaka gaza andululua echibatu chocho na nechitura kunsoyo ebigenga lozo zina nezitumula wansi wantumbwe yo nojigolole mikono jene jiguamu kwefunya omugongo gonogu geranga teguliwa omutwe teguliwa guru ae teguliwa wala gulikulevo ya omugongo amaso gatunudde wano wogenda okuvuuna mira olwanno jjuzo okkutama omusiraamu ajja awali omubaka sallallahu alaihi wasallam n'asaala esswala bw'asaala esswala n'agimaliriza namugati salaamu alaika ya rasulallah namugati wa alaika salaamu aidi ssala fa innaka lam tusalli damu sare tonna sare nyamne chonga mulabi ajirachi asara musajja watu mugonfu muulize eryo mbaka naddamu eswalaye na sara bwe ya sara era na amalizi swala na akoma wali na binamgati aide sala fa innaka lam tusalli damu sare tonna sara naddamu gokusatu namugamba ya rasulullah sina yo swala nunje singa kweyo ahidni au alimni nsomesa eye yange jengira ki jennina namgan kam sallaita osari de banga lyenkanawa namga na wani kemgati arba nya zinzo kubaye miyaka jinjo kubaye miezi zinzo kubaye esawa enya kitwala buli kintu nabina mugamba nti lau mutta ala mithli hadha singofiridde ku din kunsale mutta ala ghairi millati muhammadin wandifudde toli musilamu babu agamba obutafiira kunzikiriza ya muhammadi obofiridde ku yanga natandika omulagirira basiraki obasaala namulaga kiyungo ku kiyungo naye fani akikola ekyo kullu hizbin bima ladayhim farikuna buli omu waali walabira omwezi wallahi nze nsaala onomusanga akutema wasanyenya kulaga imaani ejjudde weddeyo ate ozanyidde mu swala oyonoonye kubanga empagi ey'okutebenkera mu swala egize eki ekulemye fattama'anina ekiyitibwa ttama'anina sukutu lada kukusirika kwebiyungo anil haraka mukwenyenya kwabyo tegerekana nolwekyo man ata bihinna wa atamma wudu'ahunna wa ruku'ahunna wa sujudahu nojjuza okuvuuna makwazo kana ala llahi ahdun oboma ahdun oboma z'okukola endagaano ne allah eyokuyingisaki
kati naleta ekisembayo nagatwa malam yati bihinna omuntu bwatajja ebiswala ezo asaze wasalya mu nyumba ye tutegerekana natajjuza kukuta makwazo natajjuza kuvuuna makwazo nabi ayina akantu keyasooka kukiri ekisooka walam yudayya minhunna shay'a natayonoona ku kimu ku ebyo kantu konna mutwavuuna mawansi ebibatu bye biba wamu bibeera wamu bwe tuba tukutama ku mavivi twanjuluza bwe tuba tuvuunama eba tubeerawa wamu bwe tuvuunama wansi emikono giteekwa okuva wansi tetwebakanga nsolo tegerekana bwe tuba tuvuunama wansi ebigere byaffe biteekwa okusimba tetubirippa mbinne waabyo bwe yagala okutegeera abantu nti abantu bafu mu swala zaabwe oyimiriranga wamabega awo n'osirika n'olaba omuntu ajja okusaala kabuliya bwagisadde n'olaba asaala badiya n'olaba asaala tahiyatul masjidi n'oseka gato oyo naye bwate bwagenda okusinkana allah oyimirira wali buyimirizi ku kiyigo n'olaba omuntu bwayingidde mu kiyigo n'amala eddakiika ezi nombuuza omusulo gwe ogukuvuddemu ogugjemu otya mudakiika emeka tutegeregana yagamba nti kasseka kutanda n'otokola bintu ebyo kana yauma alqiyama ogenda kubeera ku lunaku lw'enkomerero maa qaruna wa firauna wa haman nja kukuzuuki allah agenda kukuzuukiza ng'oli wamu ne Haman pasono sekwitari wa Firaun ng'oli wamu ne Qarun allah gwe yattanga amugambye nkwata ku byolina n'agaana fakasafuna bihi wa bidaarihi l ard ne mumisa ettaka ne Firauna eyeeyita katonda allah agamba nti abaana ba Isirayiri baali bafugwa abantu bameka basatu nga balla bonna abaliwo bisaati naye abasatu be balina oda wanuriya firauna wa hamana wa karuna wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun tutegeregana essala ye ibaada yokka nabbi gye yalaamira abasiraamu okuva lwe baagimuwa mpaka lwe yassa ogw'enkomerero bwe yali assa ogw'enkomerero buli yazirikanga nadda engulu nagati assala wama malakat aimanukum aisha agamba yakiddiŋŋananga mpaka lwe yassa omukka ogwaki ngaddiŋŋana kimu assala wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in sala nzibu si nyangu nga bwe mugisuubira tyokwazinamu obwazinya aa si bwe biba nga naffe bangi muffe n'okwazina tugira ki tetukumanyi naye nga omaze mu busiraamu emyaka asatu ana khadija omaze mu busiraamu emyaka ataano ne bagamba nti yaziina tosobola bwotikwosaalira okwo okyasoma alhamdulilahi rabbil alamin arahmani rahim kwosaalira oli kumaliki yaumiddiini okwo kwosaalira essala osaala essala ng'olugoye lw'osaaliramu lutangaavu osaala essala ng'osaalidde mu kakaaya akakaaya sikyogeza nsonyi aa kubanga omubaka muhammadin salama yatugamba ti ebiseera bijja mu maaso gye mulaga ejja kubaayo abantu nga basajja yarkabuuna almayaafir nga beebagala emmotoka bavuga emmotoka ezebbeeyi baseeka baleero baabo bavuga emmotoka ennene bavuga emmotoka nnene yarkabuuna almayaafir nga bavuga emmotoka za bbeeyi wayanzilunahum emmotoka ne zibaleeta nga zibassa ku miryango gya muzikiti oluva mumotoka ayingirawa amala kufuma mmotoka n'agifiira akawoowo ni avamu ti awunya akawoo k'emmotoka
na ingira muzikiti wa inziluna hom na ganenga nisa ohom nga bachara babu kasiyatun ariyatun mumelatun na ganga bambare ngweye tanga avesoru wewele wachina biyakeza wate kukagobo nolimu kwamba za mkazi wonga watekedo kwamba kati atomu na kwa yugerechi alimusharia ya yaga alimusharia kwa satu buna mujia Turkiya bu mujia Dubai bu mujia China bu mwa okeru wako keka soka munda na gamatu wal khimar na kwa taka kaya buna buamina bora busonga songo bo baby kofira kale teka ku mutwe kibaita khema lema le khema mata khama la kabi kamtono ka watutakhadhu jilbabaha watutakhadhu jilbabaha bamaru kwambala kamisi na yambala khema watutakhadhu jilbabaha na teka ku ngweye zabiri jilbabu ye Nagen wa insallat omchara singa salia fi thawbin murugweye doye korumu kuata fa salatuha tukura esolaye Allah jitamwa atawa insallat omchara singa salia fi thawbin shifaf murugweye ororu wewere fa salatuha batilaton tesolaye mfu Obo sari ya mushari ya busara Obo sari ya mbulo Obunakani wa mwe Olalo wa mugunju de Emishana nabajitunga muna jejiri babo Wale Abacharu wa bakula batia Obu kwa walu wabu kwa Katena kutobanyu na bulinganga Vesti Babu sara mushari ya Tijamba jemu jiriba Bwakambala na katunga Kajaka mulebeti ya kumukongo ni katuka wansi Ngalo za jiriba wajimasi Sura Bolimba Allah yakuna An yakuna fafadha gaira dayika An yakuna shafika Dayo tunulie shuruto mbaka ziyateka kujibabu Dayo tunulire Sibi ya kunyumi amu Aa Omutu asale swalezo Nga tajuza kutama kwazo Tajuza kufuna makwazo Allah kuteka na Firaun Allah kuzukiza na Karuna Allah kuzukiza na Haman Intabihu Muzukuke wakubaba na umusomo Na yesu wala chinene nyoje tuli Ye imiri deko kutuka kwe miri muja fe Chofora toze nyisa mtu waji kusaza Bola ba zunga mge to tusaza leka yu Bola ba ganji sale yongo gende wamu Luwati ulio mwe yemu imiri wako kulwe boku Bobo ina mchala unga Allah muwade Yasoma Obusilamu abutegera Tura kusomesa obusilamu Tura kusomesa echi Obusilamu Zinamu wala wangu wa sana uli Hijime rawa imi jama mga kusomesa Bobati wa soma luwara butoyotoy tura na ye Chinaba Bobo msajia nganao luwara butoloe kakasiza Toyo gira na ye Mpulia nete ataazu biha Nenja gara na ye Mbanyo kera tuwa kera rumu Abasikade wane mubula Kana nyazi de babu leche tituwe Kaneko mbisanga na mbutufu Elisawa Allah mpeku sente Nkatuwari ku university kasome sharia Kaje kasome saba kazabu Wakupate magana mkazi mundaba wajirichi Nikansenyu sanga Apulio ulambu wange wunabu zeji Nolicho Swala ya ibada Jetuli na yo kakwe wagendo kusoko kubara Baba rebi sigade Tutegeregana Katibweli sangwa Echiga mchua mbaka luachite muteka yo Mala kumata la tarjona lillahi wakara Mbaka ya gamba Tibweli sangwa nga anziju vuku Teagamba nga anfu Ugonje echiga mchua mbaka Teagamba tibweli sangwa nga
ngafaga bwerisanga nga nzijuvu wajisalanga bwesalwa kobelat Allah agenda kukiriza eswala yo n'emirimu gy'emirala gikirize limala baba Khadija tusobola kusala swala jo sala buli nako emirundi yaki kati hijjo ono gikolera wa mu mwaka ebamu omulundi ki yannaku ssatu yannaku esi yalmutalwiya nemugenda mu arafa nemuvaayo nemujja muzdalifa nemukuba ekiwaji notwala tawafuli fada hijja wedi bweba hijja olwo hijja yannaku ssatu n'ogikola otya bwebe swala ya buli lunaku emirundi emeka etaano ekulemye ekulemye bwobanga oyina mukyala wo naye ate ekyo nakyo kizibu oyinza okuba n'omukyala nga yakusinga okutegeera eswala okusinga ggwe naye singa obadde ne mukyala wo ng'omusinga okutegeera ugandi magaribi wendi saala lwatu saala lwatu eyange magaribi njimaze iyo gisaale ki njiwulire kati asoma alfatiha egaane ng'ogira ki asome tahiyatu egaane ng'owulira tutegeregana awali alfatiha atekewo allahu akbaru kabiira owulira ngati byosadde tebiriiyo omutuuze temwagala babba bammwe babasomese nga nammwe abaami bwe mutaagala bakyala bammwe bagire ki babasomese ate nga temusomye busiraamu ekyo kyo nkyogera ndi munywevu tinamba esinga obungi muffe tesomye ki busiraamu kyokka tetukkiriza mukazi wo gw'olaba akusinzeeko akusomesa alfatiha okyala agayirini magazubi ale wala lwali wala lwali lwalina oyo jja mumusaala naye mpaka lw'olingira entaana naye nga lwalina taliiyo kkiriza mukazi waakutuuze agambe nti kola bwoti ntunuulira akutunuulire ddira olulimi lwo kyokyo lusimbe ku mannyo tindutaddeko bo gamba ati bo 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 akuddemu emirundi munaana kale nziriramu ti addemu bo okkirize mukazi waakwatuze naye bwonolooza okusoma lwali na lwali siraatu ali musitaakiima siraatu ali musitaakiima toyawula wakati wa siini na saadi kiraba swadi oyagala kusongoza mumwa gukutula ku mubiri seinawe esongolezebwa mumwa abange nabadde wakusomesa omusomo guno akaseera kawanvu naye katono nnyo nam allah bwali bampadde olulala ndikomawo insha allah naye abantu ibaada eno bweneetulema tugenze tutegeregana oteekwa okusoma otegeere alfatiha gyendyatula etegeeza ki ekuyamba okudda eri allah n'otosomaamu busomi buli ajja n'akutwala nga bw'alabye barakallahu fikum wa jazaakum llahu khaira kale katukomaago ebitalekeka sekagamba senga sekalwaki abaami baffe batumma ensonga z'obufumbo nga beekwasa mu bwo malayika tezibakolimira seka ekituufu batunakuwaza ddala malayika bo tezibakolimira lwaki abaami babamma ensonga z'obufumbo nga beekwasa nti malayika tezigira ki ddala tezibakolimira bafuna omusango nabo naye waliwo ebintu byetteekeddwa okwetegereza tegeregana nabbi yagamba nti tazawaju lwaduuda alwaluuda bwebanga owasawasa omukazi omuzadde amanyi omukwano omuwala omuto amanyi ki omukyala oyinza okwagala mbeere naawe naye nga fi lhakiika wakutuddewo wakati wange naawe enkolagana tegeregana omusajja ayina okwagala kwa kumpi kugwawo mangu
Mchalo kuagala kukuruwao kugwao. Chofala baala mgataza wajulu waduda. Atekwa kuba n'omu kwano omungi mbufumba atekwa kuba mchala. Kubanga yensibu koyomu chi. Yomu kwano. Katie gendereza nyo. Omusajono. Omusajono. Obutale etachija. Kujao kuagala kweri mchala we. Bangi mufe oyinza okubeera n'omukyala n'olowooza n'okoloza nti oli mulwadde naye nga toliki naye obulamu buganya okudda wakati wo nego omukyala yabukutulawo oyinza okwagala okubeera ne mukyala wo embeera y'obukyafu bwe nekukutulawo n'okutukawo ngo omukyala kicege kwamba embeera enekusikiriza okudda gyali tegiraki imma ngo omubiri gwe kennyini mukyafu imma ekisenge kye kikyafu ng'ayina ebizzaayo omukwano nebireetera omusajja ono omukyala ono omwekuba tegeregana kati ebintu ebyonna byetaaga kusooka enjogerayo wakati wo n'omusajja gwe tolaba Allah bw'agaana omusajja okukuba omukyala okumuvuma ate bw'amaze okukuba avumya aboggodde namugaja tubeere ffenna nga ani akikola mu mmwe bonna basahaba baasirika omukyala kyeyava amugamba ti ya rasulallah ekyabasajja baffe abo bakikola ne muffe abakyala tugiraki namugaa temukikolanga kati oyinza kusanga ng'omusajja omugagambudde n'omuvuma n'omulekaawo n'asigaza omukwano ogunadda gy'oli tegeregana ogenda okudda okwesesaasesa ng'omutima mufu bye weesesaamu tebikyagiraki tebikyayamba omutima gwafudde tolabanga kinene nga musiraamu ng'ono Sheikh Nyanzi mu kitiibwa kye kyalina bw'atambula ku kyalo bonna bamanyi kyo Sheikh nadda awaka omukazi n'amusesebbula n'amufula ng'akapapula akutunuulira nga bw'akutunuulira kati ate nze obuzibu bwe nnina bwe nkulaba simanyi nti mukazi osobola okunsitula wansi kati bw'onvuma ennyo nedabanga nennyaba ayanzaala teyanvuma bwato nyinza okukutuga kati nkuviira nenzirawo ezze n'esirika weba n'omwana wange ne tuzannya kubanga ndaba elevo gy'ontaddemu sijjo tekodde okukola ki ndi mukamaawo lwaki onvuma bwotyo nkukoze ki zambi kiri enkoze lwaki oliŋŋamba lwaki onvuma bwotyo kasi onvuma obulamu bufa obulamu bufa era mba nyina ko ate Allah wa buyinza ennaku zino Allah yampaamu akalembereza Allah yampaamu akalembereza ne bansiba kwanjula ebintu biki kubanga mba ndaba nti omukazi bwe nasuga embeera ekigere kimu bibiri nyinza omukola kyatusobola kukkiriza kuba nennya butanvuma kati gwonvuma ngaani oba onvuma ngaani nnyabo nawangaala naye teyanvumako kati gwomukazi gwepasiza nonvuma oba onkoze bubi kati oyo ogenda okuddamu osekeseke ate ng'omukwano omusajja gwagize eki gwafudde kasooka ebizibu byosooka obisibeko mubitegeeregane nga muli mu mbeera ey'omuki ey'omukwano bijja kuggwa ne bwona olowooza nti ojja kulaga obuyinza n'omwanya alaga obuyinza ezenkanankana n'ebisiki tezaaka kati amusajja ayinza okukugaana ŋŋambye olw'ebintu byanjawulo ng'oli mukyafu tegeregana n'agaana okubeera naawe ayinza okukugaana ng'otolotouma nnyo n'omugjako obuwongo gamu ne bugaana okusetolinga tegeregana kabaga waliwo ensonga eziviirako omusajja okubeera nga tusobola kwegatta na mukyalawo abogati akamuleke songa bw'aba tewali nsonga ng'omukyala mugonvu gy'oli tosaana mulumya mulekaawo tutegeregana enjogeraganya yokketta omukwano
munanga kija yabate kiraba gutaina maso temumpadde kachayi eno busajjo dawa ko sabe chayi temumpadde kuchayi nega munju muli mwomuchi umchara mwali nego sabate mumpadde kachayi nebirale ebyo byola babijja bikosa obulamu ebira to buchayi wallahu a'lam kisema yo tugenda kwantu ako biliyo kakubiri ebiriwo olwobudde sekakiramula kitya omuntu nga akimanyi bulungi nti omusajja ogundi musamize kiramula oyo omusajja agenzeeyo kyokubiri edduweri eyekkirizibwa kiramula kitya kuseeka agenzeeyo abamu kirukunga mukwano gwe gyalaze abamu kirukunga mukwano gwe obamu mbaka agaana buganyi kubuuza mu kiriku kati ewagundi wano ludda wa mukiriku nagaja wali oyise kaalo wano bayitayo kyambazi mwambala nnyo kale ekyambazi obadde oyita waliwo omukiriku ali awo waggulu awo nobuze omuzikiti omutegedde omukiriku oba essabu lyo lirengedde mmanju nomusa muzeyi mbale yalakundagirira omuzikiti wano guluwa bwoba omutegedde nga otegedde obukiriku bwe mbaka yagamba nti allah takkiriza swalazo okumala ennaku amakumi aka olwekyo kyokoze omubuuza kati ate ogenda omusomera edduwa osomera pita edduwa tutegeregana nedduwa gyasometeriyo gabama lya nsimbi abantu abanoonya okufuna byokulya munsonyiwe ebibuuzo bibadde wano bingi naye obudde bugenzi subhanaka allahumma wabihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk balamira tuteke mu nkola tulongoose teri yazaalibwanga amanyi tutegeregana teri yazaalibwanga mulongoofu okugjako abatono ennyo iburahimu yakulira wa kitaawe ng'asinza amaki mbaka yakulira mu lulyo lukaafu allah n'amukuuma n'amugjayo ba abubakari bakitaabe bajjajjaabe bannyaabe bonna baki baali bakaafu basiramuka luvannyuma naye bweba osiramu serongoosa mwegayirire allah ku nsobi zogize eki allah gafuru rahimu musanyi ekyo tekiggwanga mu ssuubi nabbi ibaadi anni ana algafuru rrahimu hamad sebugdire abaddu bange obagambe ti nze nsonyiwa nnyo ne wa anna adhabi ate n'ebibonerezo byange huwa alazaabu lalimu la taghtarru leka kwegayaalira nakusonyiibwa kyekyokka neweerabira n'okubonereza allah agira ki assalamu alaikum warahmatullah waalaikum assalamu warahmatullahi wabarakatuh barakallahu fikum mutume yanziza shekhe saba mugumiikirizeko katono saba mugumiikirizeko katono inshaallah barakallahu fikum bakadde bange ab'ebitiibwa masjidi eno gyatumalize n'ensonga eno bagiyita kyambazi masjidi nuuru masjidi eno erina obwetaavu bwa tanka ya mutwalo gumu omutwalo gw'amazzi gumu sibe kiri liita mutwalo nsaba wenna gy'oli ng'osobola otugulira tanka eno eyaliita omutwalo gumu egula miliyoni bbiri n'ekitundu oba miliyoni ssatu oyite ku namba z'essimu zino 07097728 13 edda si yeyo namba y'essimu gy'obompa ey'omuwanika wa wano eno si yeyo omuwanika wa wano tuwe enamba yo kwetuba tuyisa esente zino inshallah enamba eno gijja eyaawo omwanika ssebo tuwe enamba yo barakallahu fikum ok enamba y'essimu eri 0704 eri 0704 14 55 69 endala eri 0782 14 55 69
enamba yesimu njiddamu erizilo msambu zilo nya kuminanya atano mutano kaga muenda nezilo msambu munana bili enamba zezimu kuminanya atano mutano kaga muenda amanya garubega Rashidi petaga tanka ku muzikiti guno ya lita mutwalo egula miyoni bili netuno basatu then ine system ya mazo gakunganyo gena mutanka nayo yetaga miliyoni bili nekitundu kwezo miliyoni bili nekitundu tufunyeko miliyoni emu mwemitwala makumi asatu kitegeeza ebulayo miliyoni emu mwemitwala abiri ku system. Nsaba abasiraamu abali wano na mwenna abali eyo mubeerenga mukwasako masiri eno efune amazzi abasiraamu ge basobola okuyisa wuzu wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.